Mwasize mutia mujebale kuji mutusa kengalo. Mwebale nyo kubanga mugo bedira. Uliku mkutu guno kwenyini ogwa Uganda Lifestyle. Nze Sally Nassif. Mbagala nyo atenda mwe. Ne mbagali zebio bimugena masu no kubanga mwonja galiza. Ebirunji. Ebibia temunaisi biba galiza. Kari kakati. Lawyer wa National Unity Platform. Anthony Wameli. Alibubi. Alibubi era atuse n'okubanga baloya banne bekolamu omulimo okubanga musonera ku nsimbi ez'obujjanjabi embeera gy'alimu tewoomya Nakabulu ali wali mu ggwanga lya United States of America gy'agenda maaso n'okubanga afunira obujjanjabi so ng'ate Bobi Wine bamugaanye okubanga ayogera ku radio embaale era ono avuddeyo atolotooma nga byayogera si biwoomu wabula n'agamba nti ate tajja kupowa bakyagenda maaso. Bino byonna bijjidde mu kaseera nga mumanyi bulungi nnyo nti omubaka owa Kampala omukyala Shamim Malende naye ali mu kutiisibwatiisibwa era ono yaloopyedde omusango okuba nti nno obulamu bwe buli matigga oba yiripootinze ku poliisi okulaba ng'embeera eno agisimattuka. Kakati lawyer owa National Unity Platform era ng'ono yakulira ekitongole ekyebyamateeka oba amuyite Head of the Legal Department kusaidi ya National Unity Platform oba kukibiina kye kya NUP bwatyo munnange kitutte akabanga ng'embeera gy'alimu si nnungi era nga teyeyagaza era ng'ono mu kaseera kano ali mu kujjanjabibwa wali mu ggwanga erya America mu kitundu ekyo oba actually ali mu America mu kitundu ekya Massachusetts si kiddamu kasita nkyogera bwe nti omba sigenda kiddamu ayagala okinziriramu mmoja kuyongerezaawo naye nze si kiddamu ekyo nkigambye ekitundu kyalimu naye ng'ono agenda maaso n'okubanga ekirwadde ekya kansa kye kimubala embirizi okusinziira ku basawo mu ggwanga lino era nga kansa ono ali ku stage ey'okuna abamanyi ekyobusawo baba bamanyi ku nsonga z'ebyobusawo n'obulwadde buno wenjogera ku kansa ng'atuuse ku stage ey'okuna omuntu aba atuukidde ddala kussa eribanga munnanga obulamu bugenderera. Ekyessanyu ekiriwo nti omukulu nabadde akyafunira ddala obujjanjabi obulungi oba gwenza okuluza nti bumala wabula nga munnange nga w'omanyi nti ebyensimbi byo bisigala nga munnange omuntu ne woba obadde mugagga woba tokyakola ng'ate sente zigenda nnyingi munnange ne woba mugagga otya oluusi zikuggwako. Kakati omukulu ono mbutuufu akoze kyakoze embeera bakoze kye bakoze ab'oluganda naye ensimbi zo zeyongera weyongeza okubanga zigenda ebbanga lyamaze nga ali wansi musobola okutegeera kiki kyetaagisa omuntu nga wakansa obujjanjabi eddagala buli kimu ng'ate okimanyi bulungi itali mu ggwanga lye ali mu ggwanga lya America. Ono okusinziira ku basawo bagamba nti alina colonel cancer oba bowel cancer abasinga ndoza musobola okubanga mukimanyi era e Boston yawo gy'agenda maaso n'okubanga ajjanjabira naye nga kino kitutte okuviira ddala mu mwezi ogw'omwenda that is September ng'omukulu ono awere nnemba obanga munnange alwala n'ekirwadde kino kya kansa n'okubadde oyinza okulaba nti si ye mukulu ennyo agenze wala naye kansa bulwadde bwa bulabe nnyo ate tebuliiko myaka. Kansa wa njawulo waliwo kansa w'omusaayi waliwo kansa w'omagumba kansa w'olususu kansa kugamba gwa mbintu bingi. So kyonna era we bagamba wakyala balina kansa w'omabeere n'ebirala bingi nnyo. So obulwadde buno bwa bulabe nnyo tulina okubanga tubwewala era w'owulira byonna ebigezaako kubanga bikuyamba okwewala obulwadde obwa kansa kikoli kubanga munnange tebujjanjabika ate kasita butuuka ku stage ey'okuna n'okugenda waggulu munnaye ate kiba kigendedde wala nnyo. So Anthony Wameli bwatyo bwagenda maaso n'okubanga ensonga zino zamutabuseeko obanga embeera ye munnange si nnungi. Kati nno banne webegattira mu kibiina ekibagatta nga ba lawyers aba Uganda Law Society bavuddeyo ne wakuba omulanga eri bannaabwe baloya bannaabwe basobole okubanga ate mpozi bakwatira ku munnaabwe asobole okubanga adde engulu obanga afuna obujjanjabi obusinga obulungi n'okubanga atereera era bano bataddewo account number ne bateekawo line za mobile money azibagenda okubanga beeyambisa okubanga bayambako omukulu ono okufuna obujjanjabi bwe bwetaagisa asobole okubanga addamu okubeerera ddala obulungi. So okusinza ku
president wa Uganda Law Society mchala Fiona Nawasa bwati yavuddeyo n'enteekateeka n'ajanjula ery'eggwanga ery'ensi munnange basobola okubanga balwanira memba munnaabwe mukulu lawyer Anthony Wameri. Kale fenna tuwanike emikono gyaffe eri Katonda nga tusabira omukulu yasobola okubanga aterera bulungi ate addemu akakkalabya ejije eky'okubanga awolereza abantu ssaako n'okubanga alungamya mu nsonga z'amateeka. Eyo nga nvuddeyo, munnange akulira ekibiina kino ekya National Unity Platform nga ye president, era Bobi Wine nga yavuganya ku kifo kya president 2021 ku kadi ya National Unity Platform. Munnange abadde alina okwogerako eri eggwanga oba eri abantu b'embaale, naye munnange bamulemesezza okusinziira kuwakulira ebiweerezebwa ku mpewo kuredi eno gyagaaniddwa okubanga tempo zayogerako, nga omukulu ye Richard Welike agamba nti RDC omukulu Ahmed Wesaki bwatyo yeyaweereza ebiragiro, n'agamba nti Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine takkirizibwa kubanga ayogera ku redio, watakkiriza okubanga ayogera ku mpewo olw'okuba nti teyafunye lukusa olumukkiriza okubanga ayogera ku redio. Era bwatyo Bobi Wine yagaaniddwa okubanga ayogera. Ono yabadde agenze ne ttiimu ye nga kuliko Ssenyonyi Lewis Lubongeya, njogera ku Honorable Ssenyonyi spokesperson wa National Platform, njogera ku Lewis Lubongeya, mba njogera ku General Secretary wa National Platform Kosana Balala. Bano bakanyiza kubanga ate mpozi zibeebuuza n'okuba obusimu n'okwegezeganya ate mpozi n'abantu b'ekikwatako, wabula bino byonna byagudde butaka era bamaze bya mbulago kubanga kyaddaaki erabaganiddwa okubanga ate mpozi boogera ku mukutu guno. Bano ne kyasizza okubanga kibaluma nti basasudde ensimbi zaabwe okubanga ate mpozi zibakola guno ogw'okubanga boogerako eri abantu b'eyo, naye munnange tekyatunuddwamu ate nga munaye tebaganye kubanga bagana kwata nsimbi zaabwe. Kakati no wano Bobi Wine tiyadde musanyufu wadde n'akamu n'akatono, wabula era tekyamumalidde, yagenze ng'ayita mu kibuga eky'embaale ng'awubira ku bantu be n'ogezaako okubanga ate mpozi basodde okwogeramu nabo ayogeramu nabo, naye ng'ekyokwogera ku rediyo kyowakiri bakimuganye. Bino nno birabika nga bize mbuzi kubanga tujjukira emabega ko wali naddala biseera bya campaign ewaliwo embeera eyo ey'okulemesa Bobi Wine okubanga ayogera ku mikutu egya radio kozi ate mpozi n'okuba ku rallies ezimu ze yalinga ategese olw'embeera eyabangawo n'ensonga ezaweebwanga ezimu nga zirimu eggumba so nga n'endalooza nti zaali nafunafu. Era bino ndowooza tebisoose ku Bobi Wine, n'abalala baabalemesaako okubanga ate bakola ekintu kyekimu omuli Dr. Kizza Besigye kozi ate mpozi n'abalala, naddala abali ku ludda oluwabula obw'oluvuganya gavumenti ya Uganda eya NRM ekulemberwa omukulu President Yoweri Kaguta Museveni. Kale nno byebyo, Bobi Wine tadde musanyufu n'akamu n'akatono olw'ekikolwa ekikoleddwa eky'okumugana okubanga ayogera ku mpewo asina kindi ng'ate abadde yasasulidde enteekateeka eyo. Eyo ngera nvuddeyo mu kimayi bulungi nnyo nti bino byonna weebiri, naye omubaka Shamim Malende atera nga ye lawyer owa ababaka ababiri Segirinya Muhammad owa Kawempe North kusate mpozi ne Alan Sewanyana owa Makindye West, nga bano bavunaanibwa emisango egy'enjawulo omuli ogw'okutta abantu, okugezaako okutta abantu, okuba abatujju kusate mpozi n'okuba nga bavujirira abatujju. Era nga bano bavunaanibwa mu kkooti Masaka kusate mpozi n'okuba nti bali makomera ag'enjawulo. Bino byonna weebiri, naye omubaka ono nga yaomu kubawolereza abakulu abo yavuddeyo dda neyekubira omulanga eri bekikwatako ebiri ebitongole ebikuumaddembe kusate mpozi ne kkooti, n'abagamba nti bannange obulamu bwange buli matigga, bannoonya bampeereza obubaka obutiisatiisa n'okwagala okubanga ate mpozi bazijambudde, ssaako n'okubanga ate bangamba nti beera mwegendereza nnyo. Era omukyalo ono yabirambuludde omulamuzi owa kkooti Masaka Grace Wakoli, n'amugamba nti ensonga zino mubeere nga muzimanyiiko, singa abaawo ensonga yonna temwebuuza byava ku ki byavawa, lwaki tewatugamba, lwaki tewaloopa. Ono yatutera omusango ku poliisi n'asana, naye basobole okubanga ate mpozi bakiteeka mu nkola bakinoonyerezeeko.
ajukira nti omusango gwa Allan Ssewanyana na Kosate Mpozzi ne Muhammad Sseggirinya nga bano bonna babaka agugenda kubanga gutandika okuwulirwa ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi guno gwe tulimu bano batandika okubanga beewozaako ku ekyo ekigenda maaso n'okubanga gibavunaanibwa era okusinziira ku muwabi wa gavumenti omukulu Richard Birivumbika ng'onono yali musango guno bw'atyo bwe yategeeza nti okunoonyereza kwabwe konna kwawedde kakati bagenda kuba bakkiriza omubaka Allan Ssewanyana Kosate Mpozzi ne Muhammad Sseggirinya basobole okubanga beewozaako tulabe ani bwe gukka mu vi sinakindi okubanga ate Mpozzi bano bateebwa singa bala bazuuliddwa nga tebalina musango. Mu mbeera y'emu era kkooti yakkiriza bano okuba nti bafuna obujjanjabi yakkiriza bano okubanga bafuna obujjanjabi naye embeera munnange egenda maaso n'okubanga ate ebeerawo bano bagamba amakomera ge balimu tegaba obujjanjabi bumala naye kkooti okusinza ku Shami Malende yabasabye babakkiriza bano bagende malwaliro bafune obujjanjabi ate n'okubanga basobola okufuna ba personal doctors baabwe basobola okubanga bayibuuzaako ku ngeremu oba endala kale byebyo byenjagadde okubanga mbatuusaako ebifa saidi yeeyo mu National Unity Platform Kosate Mpozzi n'ebifa ku wabaka bamwe okuli Muhammad Sseggirinya Kosate Allan Ssewanyana Kosate Mpozzi ne Shamim Malende nze Salina Sifa, assalamu alaikum.